kati mbisa kisema kuna mvuma wacho omusajja abakoze echi akayimba ke yakafulumya nadda mwana mulinganga ebizozongo litemutegerekeka mwana mwogera mulinganga malebelege temutegerekeka mulinga emirambo egiwunyira mu ttale temudda muffe kutumanyira mutumanyirira abayindi kati lema omuvuma lema ovuma wacho lema akwira kwa mutawana kenge walaya akwira kumasana ashawalena musango wa bebasosa kucyabagana misa kimala kwa mulangira obulwadde bwoba bumusiiga koma nnyoko gwa bumusiiga wakabya nnyoko wabumusiigako kulinga ekitambo tonda mukumanyira bantu kalikati misa ki wewe omuzituba tubanja kabaka mwalinza vidyo kubanja kabaka mama banja kabaka empisa ezikubuze gwa kasajja akakulu akameze nendi abatogerekeka wena wena inanowenkwawo bwakyusa kala gwo akati kabaya ovudde eri otwasamira kyagwenywa yagamba tagenda kufiirya muntu yenna otegere n'omuyimbi bwavayo n'abako nemuvuma abayimbi kiki kyemwava ekibakumi abayimbi kiki muvuma bannabyabufuzi muvuma abayimbi muvuma bafaaga muvuma obuganda byonna byonna bana emuliraga wanga ebyobufuzi biwedde weyawigonye ebyobufuzi bwe biriggwa muliddawa ku matu be mwaso gyako ku matu be mwavuma ku matu be mwalangira ku matu omuntu n'oyomba tulina ate emigunwa waliwo ono simanya ayogeri yakiriina nejjusa nze edda sirabako balongo basiru nga bano ate ab'omulungu wayise oli musiru wadde oli mwanyinazi olino na mukulu wange naye tolinaamu wadde ettondo ly'eggezi kimwa omwogerezi w'ekibiina oyinza okwogera ebyebigambo bafubeti yabidomulade omula oli awo buli kimu ogenda okibambira ana lutalo olwakabaya na misach oyo bamuyita Emily Smith mukambwemu avuddeyo ng'alabula kabaya lwaki muvuma misach misach semakula yabakolaki ekimuvumisa olutalo no lwavudde misach semakula kuvaayo ng'akuba akayimba akakulisayo kabaka gye yali mu bulwadde lyamala ebbanga nga tali mu buganda bwe yakomawo abaganda kyabawa essanyu misach semakula n'asobola okuba akayimba nga muyozaayoza okukulikayo gye yabadde abantu abamu tekaabasanyusa akayimba kubanga bagamba nti kaalimu ebigambo ebirumba ate aba babadde bataddewo omuziziko omunene okubanja ssaabasajja kabaka ddizibwa eddembe lyakomezebwewo mu buganda kino kyaleetedde kabaya okuvaayo n'akyogerako ng'agamba nti misach bwe tuba nga ffe twateekawo ekibuli okubanja kabaka waffe mukama n'amusimatula n'amukomyawo ng'akyali mulamu mwandibadde ate mutusiimako busiimi kubanga ate singa si ffe oba oliawo obulamu bwa kabaka ate bwandibadde nga tebukyaliwo naye puresha gye twateeka ku basajja abali bamuwamba yeeyambyeko okulaba nti omutanda asobodde okukomawo nga mulamu ne bagamba misach nti bwe muba mugenda okuyimba ennyimba musooke mulowooza emirundi ebiri ababadde babanja kabaka ddala ddala be batamwagala oba ababadde bamuwamba be batamwagala bamugambye nti mwandibadde musiima busiimi kye twakola okubanja kabaka n'akomawo nga mulamu naye ate mwe mutulabye nga ffe balabe aba buganda nga kyokka ffe twateekawo embeera ne tubanja mukama n'amukomyawo bw'atyo omusajja watukabaayo olwayogeddeko bamwanukudde mu ngeri ey'obukambwe luno lutalo oluggwerawa ffe weetuli kubanga ddo lukyagenda mu maaso ne kabaya tomusuubira okusirika obusirisi ateekwa okwanukula ku nsonga eno nga naye yeedifendinga kati mbisa kisemakula muvuma waki omusajja abakoze eki akayimba ke yakafulumya nadda mwena mulinganga ebizozongoli temutegerekeka mwena mwogera mulinganga malebelege temutegerekeka mulinga emirambo egiwunyira mu ttale temudda muffe kutumanyira mutumanyirira abayindi kati lema omuvuma lema ovuma waki lema akwira kwa mutawana kenge walaya akwira kumasana ashawalena musango wa bebasosa kucyabagana misa kimala kwa mulangira obulwadde bwoba bumusiiga koma nnyoko gwa bumusiiga wakabya nnyoko wabumusiigako kulinga ekitambo tonda mukumanyira bantu kalikati misa ki wewe omuzituba tubanja kabaka mwalinza vidyo kubanja kabaka mama banja kabaka empisa ezikubuze gwa kasajja akakulu akameze nendi abatogerekeka wena wena inanowenkwawo bwakyusa kala gwo akati kabaya ovudde eri otwasamira kyagwenywa yagamba tagenda kufiirya muntu yenna otegere n'omuyimbi bwavayo n'abako nemuvuma abayimbi kiki kyemwava ekibakumi abayimbi kiki muvuma bannabyabufuzi muvuma abayimbi muvuma bafaaga muvuma obuganda byonna byonna bana emuliraga wanga ebyobufuzi biwedde weyawigonye ebyobufuzi bwe biriggwa muliddawa ku matu be mwaso gyako ku matu be mwavuma kumatu be mwalangira kumatu omuntu n'oyomba tulina ate emigunwa waliwo ono simanya ayogeri yakiriina nejjusa nze edda sirabako balongo basiru nga bano ate ab'omulungu wayise oli musiru wadde oli mwanyinazi olino na mukulu wange naye tolinaamu wadde ettondo ly'eggezi kimwa omwogerezi w'ekibiina oyinza okwogera ebyebigambo bafubeti yabidomulade omula oli awo buli kimu ogenda okibambira
Anangu, kaini wankubadjero opu mubini, ya inangye njogela mubantu. Siche choma, ya inangye njogela mubantu. Yee, senyo nye chonchimweba liza simu sajida muganda. Nia manyanga hambo we ya dressing amuchi, abantu wadikati ya olimubi. Ndewe mkuwani laka tolimubi. Nyenga wa inangye njogela mubantu. Nyenga tovela bilanti olimubi, tukubanje. Emilio nolukumo usamu. Kabaya, vino vye vigambo vio. Kabaya gendo ferumbero, nuanja gayo, elinye liyakulema, yambi zizo ezunya, yambu wazo, gomani. Toda muku unyi la vigere, toda muku unya mbala kaso, ngozi unyi la kubano, abakula, nibeko liya nentu yuzawe. Wote gedi, toda muku unya linyo nyebe vyo, unyebe utasenya, weno linganga akalamba, akafude aksidenti, ngozi kubano no tani kukubafuma. Tuvile kubayindi kabaya. Kuvile kubantu, wakadi wa manyanti ya miaka jo, kwa wajiko lelea toko liyabano, tumako liyakoli nina. Mkugambi ya mkulabude, anji wakini nogamba, sinayi misachi, welangile. Gwosho welangile, gwoli ulamu, gwoshi kwa welangile. Gwene misachi ya nia singo kumbida, obusiro obukuli, obusiro obukuli. Misachi wa msaji wa mkano hizo kumidia kubwa kabaka, o hizo mkano kuimila kabaka we. Misachi wa msaji wa mkanda, o mkundivu, o hizo mkano kuimila kabaka we. Na yeye yagala si uke mpisa angamu mabasi uke mpisa radi. Na olio omu kubali kolapuchi. Olio omu kubali kolapuchi. Oliza ini inga dide milioni lukumu olu samu. Oluza yodi. Jagala ukwe vaze safa. Siva olunga simwe vaziza. Samo olimuzila wakwe. Watuzibula amaso. Wakole yeshitu shagula nchi ya ngambi la didala. Ntutino okula visaba liyaka. Abadde. Abadi kolapuchi. Hii. Nyonga yonu ula visano gama. Senyo nyolimu ki. Natukano gena mkoti okudia yomusango kale mwaswadi. Gamaso kana tuga mambo ekoti sina nyifu sina botwala emisango kati waliyo dukira yogenda kokola yochi mtu siri walirako senyo nyinyo bisechezimano ndia kuza sente za banna Uganda mwanginazi kubanga batu sezanga batu wagala twagala sente ezo zizimbe kiruddu yechi agulani gwembuza na kumbera nkubuza ene nsonga lero nga tujikutete ojukira babanye no tugamba bwe bintu byo chitiwa apuga obirabide munyonyi ene nsonga babadde mu Uganda wachi twajogedde ko olwe nsonga fitukwe unya wabida bida mnyonyi waluo kufaka umutaka luma ye mkulu luma yes rest in peace simu nguo msaki yoshimele daba mkuye masasi neka walumi ilwa na familia ye no gamba msumanyi mbadiri nga pozi nga sume nerembo lemba jako mseveni otusiru wali lako lemba jako mseveni lemba ya jako mseveni nori yoko jena notani koku okukuba ganyi ntama notani koku kukuba mba msumanyi mbadiri nakati nendo kulida ngate waluwe yabbi no sila kumsajia echintumbu mubi ngoma yiti chinawela kuyeye kakanamo chaba tukiride tuwa galangabu wakola kukuga nota linda kujulizi boboko la kusenyo nyono lofu bisechezimani yaba milioni kumu usamu nde sina gana mudia kogele vigambo vini temichi haku ya tukadye tutuse wanu ngaba ntumatu vumavu madda norecho mkoleche mwino kukula boranga mpuga wamuta kesho wabugi na ulideno member wa parliament ya yasamidia silanyava hili silanyava alua mbubuluenda kwa uwe chitiwa nye mkili zo mtu na veri mwalua na jena achobo le chitiwa cha Buganda chamunaza buli alie mengo e chitiwa chesha yononese ngabo kwa mtu gamba mbuwe mpuli yomu mtu gamba mtu uwe chitiwa it means a thief chamugamba bajetia mwesila habitiwa wabane mtu mfamile yo nga wa chitiwa mengo elani yetu mwitu wa mubi mchitake la bantu mwe abe unza